Waliwo kye bayita ekibi ekisikire, simanyi oba mwali mukiwuliddeko. Ekibi ekisikire, omusaayi gulondoola. Njagala wulirize kano, simanyi oba wakawulirako. Bw'oba tokawulirangako kajje wano. Naye nange, daddy wange yakanyumiza. Olunaku lumu, omuvubuka, family yalwaza taata waabwe. Abaana bonna kitaabwe bambi n'alwala. Obulwadde ne buluma taata waabwe, ne bajjanjaba taata waabwe. Obulwadde ne bugaana. Mwalimu omutabani yali alina kasente bambi, n'abagamba mumumpe, n'amutwala mu kyalo. N'abeera ng'omutabani oyo yajjanjaba omuzeeyi, n'ateekamu buli kimu ky'asobola ng'ajjanjaba kitaawe, n'ateekamu ssente, atambudde buli wamu. Taata n'agaana okuwona. Omuvubuka ono n'atuuka n'okwavu wala. Naye nga muzeeyi agaanye okuwona. Omuvubuka ono yalaba bimutamye. Yalaba yenyiye. Nga ne baganda be baabivaako dda nga balize muzeeyi waafa. Yalaba bimunyiye. N'afuna olunaku lumu obudde nga buzibye. N'akwata muzeeyi we. N'amwetikka n'amutwala mu kibira ewali oluwonko oluwanvu. Namugamba muzeeyi onansonyiwa naye aaa. Muzeeyi n'amugamba tokikola mwana wange. Tabani n'agamba muzeeyi tujjanjabye oganye owona atuuse n'okwavuwa. Atwakoowa dda ng'asuula muzeeyi mu luwonko. Muzeeyi obukosi yali ayina okufa. Nga babireka awo nga babiva nako. Ebbanga nga litambula, musajja ono naye yali azadde abaana nga babeerawo. Ebintu bya Katonda bino, Katonda si mulyaza amaanya. Omusajja ono, Katonda n'amugerera naye n'alwala obulwadde bwe bumu taata we yalwala. Abaana be era ne bagezaako mujjanjaba, famire n'egezaako mujjanjaba, omusajja ono naye obulwadde ne bukaluba ne bumulemerako. Era naye n'afunayo omwana omu eyabagamba muzeeyi mumumpe mutwale ewange mu kyalo mujjanjabe, nga bwe tunoonya ne ku ddagala egganda muzeeyi ayinza okukola ky'ayinza okutereera. Ne bajjanjaba muzeeyi naye n'agaana okukola ki? N'agaana okuwona. Kye baakola omutabani ono ku kyalo waliwo ekinnya bino biddaamu ebiwanvu mubimanyi. Agamba muzeeyi, embeera ekalubye, ng'alinda budde buzibye era obudde ne buziba bulungi. Muzeeyi yali takyalina maanyi g'esobola wadde galeekaana nga yeetikka muzeeyi we. Muzeeyi agenda amubuuza ne mwana wange ontwala wa, mwana wange ontwala. Namugamba muzeeyi, onansonyiwa naye tugezezzaako. Aba agenda okusuulayo muzeeyi we mu kiddaamu, taata we n'amugamba, mwana wange tokikola. Kino ky'ogenda okukola nange nakikola jjajjaawo. Bw'ona kikola naawe abaana abo bagenda kikola, kigenda kufuuka kibi kisikire. Nkwegayiridde lusiba, lusiba tokikola. Omwana we yategeera nti kitaawe naye yakikola jjajjaawe. N'amanya nti naye w'anaakikola kigenda kufuuka kibi kisikire, oboolyawo ne Katonda naye ajja kugerera ekintu ky'ekimu. Kati gwali eyo, bangi tubalaba. Osobola okukola ebintu n'obikola abantu, naye bwe bitaddiramu ggwe, Katonda ayinza obutasasula ggwe, naye ajja sasula abaana bo, ajja sasula abazzukulu. Ojja kugoba omuntu ku ttaka, weeyagale era ofe nga weeyagala. Naye naawe abaana bo bajja kufuna abagoba ku ttaka nga we wagobako abalala. Ojja kutta abantu. Naye naawe abaana bo oba abazzukulu bo oba bazzukulu b'abazzukulu bo boolekedde obuzibu, nabo bajja kubatta mu nzita emu gy'obadde ottamu banno. Ayina amagezi ndowooza omutegedde. Mubeere bulungi. Mutindo TV, the best online TV.